His Excellency Robert Chagrin sent him home together with Dr. Kanakizabische and their team. They have just arrived here at Katonga Road. Nkwaniriza nate gwe mukwano gwaffe atugoberera era nga nkujukiza nti subscribe His Excellency President Robert Kyagulanyi Sentamu aka Bobby Wine wetwogera atuse e Katonga wabula atuse nga waliwo obunkenke obw'amaanyi emmotoka z'omukulu His Excellency Robert Kyagulanyi Sentamu nga ziyingirawo e Katonga wabaddewo obunkenke obw'amaanyi olw'ensonga nti security polisi n'amagye balawuna mu buli nsonda we bali era bagenda masono kubanga bakola omulimu gwabwe kakati President Kyagulanyi Sentamu ng'atuuka Katonga tulabyeko Dr. Kiza Besigye yaliko president w'ekibiina kya FDC era nga kati ye president w'ekibiina kya United Forces of Change President Kyagulanyi ng'atuuka Katonga tulabyeko Dr. Kiza Besigye nga afuluma ate namwaniriza namuwa akafumito era tulabyeko ne Elias Lukwago Lord Mayor w'ekibuga kino ekikulu Kampala nga naye wali n'abalala aba opposition ab'enjawulo tulabyeko omukulu Luwongoya naye yatambuddeko ne President Kyagulanyi Sentamu era naye abaddeyo Katonga nga we twogerera esaawa yona press conference ya kutandika era tujukira bulungi nti olunaku olweggulo President Kyagulanyi Sentamu we yabadde ku kitebe kikulu ekya National Unity Platform Makerere Kavule yayogedde ku nsonga ezigenda maaso mu ggwanga Uganda omuli ekiwamba abantu omuli abantu baabwe abawambibwa mu mwaka gw'enkumi bbiri abiri mu esatu abantu bawambibwa buli lukaseera wabula alipoota ey'abantu bano abantu tebalabikako mu poliisi cells tebaliiyo eruzira tebaliiyo tebamanyiddwa gye bali naye nga abantu abo babuzibwawo ab'ebyokwerinda awamu n'emmotoka zimanyiddwa nga drones era emmotoka zino zikozesebwa nnyo mu kuwamba abantu mu ggwanga lino Uganda kakati nga abantu bagenda masono kubanga bakaba babuuza abantu baabwe gye bali babuuza abantu baabwe gye bateekebwa kakati President Kyagulanyi Sentamu yazzeemu okujjukiza bannayuganda n'agamba nti beebeereremu olw'ensonga nti ekiwamba abantu kikyaliwo ate alipoota za poliisi tezinaba kufulumizibwa President Kyagulanyi Sentamu era yayogedde ku nsonga z'omukulu Bugingo n'agamba nti kyandibanga kirabikanga targeti eri mu banene wabula targeti eri kuba opposition leaders mu ggwanga lino erya Uganda olw'ensonga nti gavumenti beyagala okubanga ate esaanyaawo kakati Robert Kyagulanyi Sentamu wetwogerera nga atuuse Katonga era nga asisinkanye omukulu munne Dr. Kiza Besigye. Stay tuned and don't forget to subscribe.